ngati tunatandika kanso kemba wakalowozu kuluna kuralero chandibadde kirungi nnyo okuza omukwano gw'obujja ng'otwala omwagalwawo ku holiday omukwano ne gudda buto kigezeeko omukwano tojja kwejjusa olunaku olwaleero tugenda kutuusaako okwanjula kwa mwanamuwala Babiri Joyce ng'ayanjula baby we Apollo Mutebi gw'agamba nti amuyita baby kuba kizibu nnyo okumalako eddakiika asatu nga tamukubidde ku ssimu kulaba mbeera gy'alimu okwanjula kutwala obudde bungi okutegeka era ebiseera ebisinga omukolo gwe guvaayo nga guli colorful omanya nti bataddemu ebiseera n'obwongo nga bagutegeka sawa zino tulinde gye ebbombo nga ye Joyce yasazeewo okutwala number one way gw'alonze mu bangi nkujjukiza nti kala omuntu z'akozesa kitegeeza ebintu bingi era ofuba nnyo okulaba kala kyetegeeza nga tonasalawo gikozesa kuba ebeera etegeeza kikyowulira ku mutima gwo Joyce yakozeseza outside deco ng'ataddemu yellow ne white okulaga nti gy'alaga waliyo bright future ate ne love ya Apollo jamu eli pure teriiko mabala gonna ebitenge biri trendi eri nnaku zino abantu abakulu abaana abato bonna batungisa engoye mu bitenge kubanga bye biriko era omukolo gw'okufuula ki ky'oyagala gubeere oba gufaanane nkujjukiza nti buli lw'oba olonda ababuuza mu kiddaala fuba nnyo okufuna abantu abakyamufu abanaasanyukira ku mukolo gwo ogunyumisa wamu naffe nyabo eradde basebo eradde musawo musibya mutane wasebo olungi musawo mukulika amakubo tujjidde mu progress tusanyusa okubalaba banyabo eradde banyabo musibya mutane banyabo mukulika amakubo abaana bange onoobabongola amannya bagamba swiiti mulungi nnyo kubanga aleeta sukulosi mubiri basawo beba bitusomesa bongedde sukulosi kale odiana abaana babampere transport obuzibu kutuukawo nga teryaweze
Tugeze muko ayagala kuwa assistant wo bagambe nti gwaba asima mwabo bwemba mpuwa akuyambengako we wali obuzibwawo ngokede kumachanga muka omukiriza nti londa muko omfuniremu mujja wange ofuna aliwa wagenda wali ofukamire omuwe society nongo simu mujja osimu yeke umanye bintu byachuke ennaku zino umanye kuli byalinga byabasiraamu tolondo omutolo gwono osobola okukuba empi byalinga byabasiraamu bena ne hakizo nnya ne kakati ne bakatuliki gyekiri ate bakatuliki baganya abawala abasiraamu mbubo babeera bagumira bajja ba so nga n'abawala abasiraamu baganya bakatuliki mbubo bawasoomoomu ati kakati awo manye obeera omukatuliki ekikuyambako ofuna owokubiri ne wejjusa penestensia kale sisita osobola okugenda